Zabuli ekyenda mu emu. Atula mu kifo ky'ekyama ekyo yali waggulu ennyo, yanaabeeranga wansi w'ekisiikirize eky'omuyinza w'ebintu byonna. Nayogeranga ku Mukama nti oyo kye kiddukiro kyange, era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga. Kubanga oyo yanaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi ne mu kawumpuli omubi. Anaakubikkangako n'ebiwaawaatiro bye, era wansi w'ebyoya bye onoddukiranga. Amazima ge y'engabo ge gakkuuma. Totyenga lwa ntiisa ya kiro, newakubadde akasaala kagenda emisana, olw'olumbe olutambulira mu kizikiza, newakubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Abantu 10,000 baligwira ku lubirizi lwo, era 10,000 ku mukono gwo ogwa ddyo. Tekuli kusemberera ggwe. Naye olitunula n'amaaso go, oliraba empeera y'ababi. Kubanga ggwe, ayi Mukama, oli kiddukiro kyange. Omufudde oyo ali waggulu ennyo ekigo kyo w'otuula. Tewali kabi akalikubaako. So tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo. Kubanga ali kulagiririza bamalayika be, bakukuume mu makubo go gonna. Balikuwanirira mu mikono gyabwe, oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa, olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere ebyo. Kubanga ntaddeko okwagala kwe, kye ndiva muwonya, ndi mugulumiza waggulu, kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira, nange ndi muyitaba, n'abeeranga wamu naye bw'anaana kuwalanga, ndi muwonya, ndi muwa ekitiibwa. Ndi muwangaza nnyo, ndi mukusa obulamu, era ndi mulaga obulokozi bwange.